mu district eye Kasese abantu be Kasese beyongedde okwesiga Bobi Wine. Bagamba nti Bobi Wine yekka yalina obusobozi obununula eggwanga lyaffe. Bagamba nti Bobi Wine yekka yasobola okujjako nakyemalira President Yoweri Kaguta Museveni. Abantu be Kasese era waliwo abantu abasukka mu 50 abasaze diro kuva mu bibiina ekya NRM ne FDC. Nga bwe kimanyi nti nga Bobi Wine tana jamu byobufuzi e Kasese ebibiina ebibadde bivuganya bibadde bibiri FDC ne NRM bibibadde ebyamaanyi mu district ye Kasese. Naye kati esaawa zino bukyanga Bobi Wine ayingira akazanyo ka politics, bano bonna aze abamenyawo mu district ez'enjawulo era kati yasinga obwagazi. Era esaawa zino abantu abasaze ddiiro mu district ye Kasese nga bwe gugambye bavudde mu kibiina ekya NRM ne kya FDC ne badda mu National Unity Platform, ne badda mu kibiina ekya Principal, ne badda mu kibiina ekya NUP nga bagamba nti Principal yekka yasobola okununula eggwanga lyaffe. Era yensonga lwaki basazeewo bave eri mu bibiina bye babaddemu okuli ekya NRM ne kya FDC basobole okulaba nti nabo bamweyungako struggle etambule eggwanga lyaffe tusobole okulaba nti tulinunula. Era bano abantu abasaze ddiiro bakulembeddwamu eyali omubaka ow'e Busongora County South, eyali omubaka ow'e Busongora County South Jackson Mbaju. Oyo yabakulembeddemu bonna abasaze ddiiro ne bagamba nti no, tulabye nti Bobi Wine yekka yalimu essuubi lya bannayuganda. Era yensonga lwaki tusazeewo naffe tumwegateko tulabe nti struggle egenda maaso. Ensonga zo bwezi tuweziri e Kasese era bamulaze obuwagizi obw'amaanyi nga bagamba nti Bobi Wine gwe wekka alina obusobozi obujjako President Museveni. Era yensonga lwaki bano basaze ddiiro ne bava mu bibiina ebyo okuli ekya FDC n'ekya NRM ne badda ewa Principal mu kibiina ekya NUP National Unity Platform. Era nze neewuunya abantu nga Katulu Bwama abavaayo ne bavuma Bobi Wine nga bagamba nti Bobi Wine tamanyi kazanyo ka politics, nga bagamba nti Bobi Wine talina kyasobola mu politics. Neewuunya abantu nga Katulu Bwama oba Katulu Bwama abavaayo ne boogera ebigambo ebifaanana bwe bityo nga bagamba nti Bobi Wine tasobola politics addemu music. Era ndabiradala nti Katulu Bwama alabika alina kyatalaba oba osanga ekituufu yandiba akimanyi naye just ayagala naye bamwogereko. Yensonga lwaki avaayo natandika okuwatakinga Bobi Wine ye Katulu Bwama. National Unity Platform, many of us have been in the Forum for Democratic Change. It has played its part and we are ready to work with those other honest colleagues whose purpose, whose interest is to change power. We therefore observe that if National Unity Platform would be established in a period of 7 months, it becomes the second with over 3 million people. Just organizing in 7 months, what will it be if it organizes for 5 years? And that is the reason why President Museveni and his military people are imprisoning our people to ensure that they get discouraged, so that we fail to mobilize. But we have overtaken all the odds to ensure that now this is the right time for us to join the struggle and ensure that a regime which has been there for 40 years has to quit. Does this mean that FDC's powers are going down? I told you my observation that if you have a political party with a presidential candidate, in one election he gets 3 million votes. In another election he gets 100,000. Is that political party ready to take part? It means it has been weakened or in some other way. But it is not the strength of the party that will change this monarchism. What will take the power is the determination of the people. If you can have people determined in 7 months and garner over 3 million votes and then it brings parliament over 61 members of parliament, what else can I follow if I can't follow that? Okay, how many people have crossed over from FDC to NRM? Not only in FDC, but the people who came to
Yesonga zobwe zitwezi chali na the buzz yujina fwe tulio kulaba ntuku updatinga kusonga nga bwe zitambula era yesonga lachi kugamba nti tova ako kumukutu era gwe atanaba kusubscribinga subscribinga onyigene kadeka notification osobola kwango funa updates zonna wano ku the buzz UG. Now aina opinion yo genda mu comment section o commentinge the buzz UG tuina platform nene era gwe aina business gwe aina product yo nayo na ngo yagala kulanga na fe tukwaniriza.